Nabuli kati eggwanga lya America likyagaanye okuvaayo okulegitimizinga obukulembeze bwa Yoweri Kaguta Museveni. Now abakenkufu mu bya foreign policy bavudde ne bakulira ensonga lwaki Trump alina okukola bukubirire okulaba nga amaliriza olutalo oba oliawo olubadde lukyalemereredde Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine okusiguukulula Museveni mu bukulembeze bw'eggwanga Uganda. Museveni now is ranked among the top 5, if I'm not mistaken, 3 long-serving heads of state mu Africa. Ate ayinza okuba mu top 5 oba top 10 mu nsi yonna yonna mwali. Ate nga bamucategorizinga as a dictator. So ensonga zizino lwaki Trump alina okukola bukubirire okulaba ng'amaliriza omulimu oba oliawo ogubadde gukyalemereredde bannayuganda. Bamuyita Shama, kabaka wa foreign policy. Katukomewo. Twagenda mu awards nnyingi nnyo nga tugezaako ku exposinga. Kati we muddayo ku square 1 kubanga democracy ayina square 1. Kye kyatuleetera democracy ono okutandika omuchallenginga olunaku lwe baatubba akalulu aka 2021. Okitegeera? Yes, Oscar Awards, thank you. We baatubba akalulu ka 2021, it was the birth of revolution. Kitegeeza we twatandikira okuchallenginga ki? Democracy. Kati we muchallenginga muddayo era still ku square 1. Ensonga lwaki akalulu ka 2026 twakagendamu. That was the last Democratic Avenue. The Democratic Avenue zona zona blocking. Kati yalwana last Democratic Avenue ebere ya 2031. Kubanga amanyi consequences ne repercussions ezigenda okuva mu human rights when it is fully activated. Azimanyi kidamu azimanyi kati twa activating the human rights. Kati tulina bintu byonna bibatugamba teri kye batugamba nga kikwatagana na democracy teri tebitukwata ku teri kye batugamba. Kati kweno stage womalo ja activating era still revolution eddayo ku square 1 Kivula omuntu atula ano ku live n'agamba bana Uganda muganya okusituka president mulidemo olukwe nawuliyanga yagala ne kabagwe president kyogamba president tasobola kudomira abantu tasobola ni lwaki takikula. Revolution, it is an automatic switch. Abantu mbaleke badde baze abaana ku ssomero, abantu mbaleke badde ku economy bakole ku makubo bakole, mbaleke badde maduuka kubanga balina okuspendinga sente zibagweko ate nga tebayingiza. Kati omuntu atudde waka agenda kuspendinga atya sente. How are you Bamunyolo? Asubire nti oli kiria blaza. Agenda kuspendinga atya sente. Abantu mbaleke ku Valentine bagende mu bidongo, mbaleke bagende abaagala namwe kubira obusimu mwewe obumuli mugende ku Valentine please. Temusigale waka. Mugende ku Valentine. Because you have to spend. Womala okuspendinga ojja tubulira zoyingiza gyozijja. Okitegera? Zino ezibawaga zirina okubagwa mu nsawo. Kati bwe bazinadda nti omuntu yabeeranga n'eky'ekkumi nga talina wadde n'ekyokulya ajja gamba kale nabeeranga n'ekkumi. Awo obusungu butandika okujja. Ate ku Valentine mwefunise n'embuto. Mufune n'embuto otuuke mu ddwaliro nga teri ddagala. Obusungu obukwatiro kale omukazi namufuna ku Valentine n'afuna olubuto. Kati ew'okuzaalira tewali. Buli kimu kikole ku Valentine, buli kimu kye mwagala mukikole. Ne kati essaawa eno mugule engoye ez'ebbeeyi, mugule amamotoka. Family planning bamuboole kituufu nnyo. Agano. Family planning mukole ki? Muziboole. Buli omu wa spendinga sente muwagirewo nkiddamu. Buli omu wa spendinga sente mukiwagire. Kuba ekiveeri bagenda bagala bakamujje konna bakanyunyunte kalina. Naye nga tazzaawo. Awo we tuli. Kati revolution ezzeeyo bupyeri. Kati tabwe egenda okuva eyo waggulu. Egenda kujja epapa bagiteeke ku munnansi. High Rams. Bagenda kugiteeka ku munnansi nazaala wange nkutumiddeko. Bagenda biteeka ku munnansi. Okitegeera? Babiteeka ku munnansi nga tokyalina wa kuyingiza wabula spendinga. This is how these policies work.
That is why we cannot normalize the situation ku ground. Ku ground amaziga galina okubeerawo nti baatubbye akalulu geego. Tetwagala omuntu yenna alina atugamba nti waliwo avenue challenging akalulu. Amaziga ge Uganda galina kusigala nti akalulu baakabbye. Teri kye tuteesaako. Tukaabe tubagabe bakulu baatubbye ono democracy wammwe. Ekyo yensonga kife avenue yonna yonna tulina ogiblocking nga tubuusa munna Uganda. Oshegere ekintu ekyo. Nazala wange wa digital. Nazala wange wa digital. Nazala wange wa digital. Mwatuma kadi yamu. Mwatuma kadi omukazi teyamumpa. Naye kisinze nasigala muwa respect ye. Wadde yangamba tuba tubamye kadi omukazi sigenda mukuwa. Mwatuma kadi yammwe ne munnemesa obufumbo. Kate munne kubissa amasimu mu fiza abatuddemu. Okitegeera. Mwatuma kadi tetuli basonyiwa abo ku kitebe ekavule. Mwatuma kadi. Naye twategedde ensonga lwaki mwagituma. Naye ffe tulumye n'ogwa waggulu. Wadde. Okitegeera. Segere ekintu ekyo. Okitegeera. So, muna Uganda, nze saagala omukyala waffe baatuma kadi Nazala n'amutwala. Oba yamuzaayo ku ssomero simanyi wuya mumubuuze. Nazala Patricia. Mumubuuze omukazi gwe wasuubiza Shama nga afunye kadi wamuteekawa. Nange simanyi gyali yabulawo bubuzi. Simanyi oba baali bankozesa bukozesa. Nazala like ali ankozesa bukozesa nga akozesa platform yange kuyisaawo bibye. Nankokonya. Thank you very much bananga taddeko ka data. Prince wadde ze nkubuulya. So ekintu banayinsobola ku kizigo kweri saagala mutye amugwamu amanyi bana Uganda tulina kimu kusituka. Yes, kituufu tulina okusituka. Naye stages zitambula mpola and day by day we are going to reach where we want to be. Njidamu omuzungu alina kyalina okukola weekiri. Nabagamba temusobola kulwanyisa dola ng'onaazifuna. Oshigira ng'onaazifuna. Economic sanction target yaayo ya kuzimujjako. Kubanga nkugambye abeera azifulumya naye ng'ate taziyingiza. Foreign exchange babeera bagiblokinze nga teyingira naye ng'ate go spending kubanga buli kintu kye bakola babeera transaction bagikola mu dola. Naye ng'eziyingira tewali kubanga gwe njakola kugambe just imagine a day nti bw'osindika dola emu ng'erimu 0 Uganda shilling. $1 equivalent to 0 Uganda shilling. Kati ogenda sindika dola meke zigenda okuyamba family yo. Mbagambe bino bye mbagamba tetuli walanye mutunawe South Sudan we tuli. South Sudan bamwagaza kimafuta bamugambe togenda gawa mu Russia ne wobofa. Kokiru nti ani gwe mutiisa namubuuzo wakanamu. Ne bamugamba wakanamu ko n'agamba nti ye nayoga katukulageko kati bamuttamu omuntu. Kati nowe Uganda bamugamba mukulu onakkiriza oba tokkirize tukulage kiki tuli tife bananyini ba police eno kati mulinza asalewo. Naye wakati nga tumulinda asalewo nakugambye avenues za dialogue zikyaliwo weziri. Naye dialogue eno target yaayo erina kubeera ku bintu bisatu. Electoral audit, that is vote recount. Rerun tubiddemu naye nga kakubirizibwa ki na international organization. Esembayo twetaaga we can overturn these elections tutya. Simon Yawakamalangiriye ekituufu what is out entuufu bazirina ekituufu bakimanyi nti temwabalonda. Bino nabanja bagamba toyanze okutwa akalulu naye mugenda fuluma abategeeza mwatuma akalulu. Mwawulira Namyalo najja n'abagamba abageto mwefuula nti no president mwagala nnyo naye mwamuma akalulu. Mwawulira Namyalo ng'abyogera. Akalulu kano bakalina akatuufu. Bakalina. Ako naffe ke tugamba Simon Yawakama akaposting. Tulinawe David. To papa.
Sudan yabadde mu ekyo ekintu kyerimu okumala emyaka egi bo stage gye tuliko bo bagivaako dda kati ffe twakagiddako buzzi batusingako mu maaso. Iran batusingako mu maaso. Gundi Venezuela bali batusingako mu maaso. Kate ffe stage gye twavaako ate Tanzania yo gyeriko lwakuba ate yo ebuuseemu stage lwaki nti bo baagaana okugenda mu kalulu. Kati ate tuli ku stage yemu ne Tanzania ne tugiriko mu maaso katono tutya nti Tanzania Commonwealth yukayoka yakasalawo bano just baagaana buganyi kalulu tebanasalawo consequences zibagenda mu kukolako okitegera nebo Commonwealth yekola ki eri mu control ate waffe tenajja waffe twakafuna ka America na European Union kugaye bano balaba just batudda ku parliament ya oyinze oli muntu ayinza kugaba tebalina makulu abatutandikeko mugenda kulaba mugenda kukkiriza sente bujjo ze batuwa nti zizibeezaawo abantu bano nga bano batunde ebyobugagga bagenda kuba sanction one. Nze nabagambye ekintu kye neesunga bagiyita economic sanction byo gye njagala nga tukyakuba luseke wano kubanga omuntu ogenda tuwa sente mmeka ompadde olemu n'obanga ompadde akawumbi ka shiringi kawumbi ate nga ziganye okumultiplyinga nga tebigatta oshegera ekintu ekyo nga tebigatta so tugatte engalo zaffe ffenna bannayuganda abali mu Europe abali mu America tugambe nti congratulations NRM upon what is coming. Kiddamu tugatte engalo zaffe tukubire ku NRM engalo olw'okubba akalulu twakubireko mu ngalo olw'okubba akalulu bagenda kutuuka ku lyengedde consequences z'okubba akalulu NRM erabika ezisemberedde tubawe salute. Twebaze nnyo Simon Byabakama olw'okukyanga results tumwebaze. Yes, thank you very much Simon Byabakama. Netumira ku UPDF abakuba abantu nga mwambadde obukookolo. Congratulations, your time is coming. Your time is coming. It is just a matter of time. Mugenda kakasaako. Yes, congratulations Simon Byabakama. Congratulations NRM. Okitegera? Yes, congratulations. Mugenda kwasaako ebiri. You are going to see the real consequences. Mwazanyira ku democracy, mwabba democracy ne mukweka. Kakati human rights zigenda kulwanirira democracy. Nkiddamu nakugamba human rights zezirwanirira democracy. At the end of it all, tugenda kuddayo mu by election. By election. Mwetudda. Oshegera, mwetudda. Zinensi zaabwe. Zinensi, they cannot stand on their own. Omumerika wagamba nti ngambye abeera agambye. Omungereza wagamba nti ngambye abeera agambye. Omurasha wagamba nti ngambye. Omerika asobola omugamba otugamba ki? Toyina ky'otugamba. Gwa wakana njagala ogenda olabe Ukraine. Omerika yakeera ku makya n'amugamba tojja kuba Ukraine ngenda mu defendinga paka. Omurasha yakatwala emyaka egi 3 mwalwanagana Ukraine. Omerika n'akeera ku makya n'agamba kati Maduro nkujjako. Omurasha n'agamba ngenda ku defendinga Maduro. Amerika yasoka kuwamba lyato lye emmeri ye n'agiwamba wamala okuwamba n'ajjayo Maduro kati yamulina. Omurasha akozeewo ki? Omumerika n'amugamba Asadi tugenda mmujjako. Omurasha n'amugamba osaaga n'amugamba kugambye ngenda mmujjako. Essaawa eno omuyeekera wa Syria akuba masuuti. Asadi ali Russia yeekwese. Takyasobola kudda mu Syria ekye bayita Omumerika. Omumerika ajja mu Uganda okumaliriza olutalo lwe bayita de-dollarization. Uganda eyina gold. Thank you very much Rams. Tuwadde data, thank you. Uganda eyina gold ajja trillioni za dola mu circulation. BRICS yeetaaga gold yono okuwa dola ya Amerika kubanga the second world order Omumerika n'Omungereza ne ba capitalist baagala kufuga nsi. Ne bagenda kubafuga batya nga ba eliminatinga communist states. Nwachi eliminatinga gwayagala okakasa kino kye kugamba genda okebere ku vision 31 eya Liberty Party. Ojai president gundi ani yatuchikira ali Dr. Kauma. Genda otunulye ku vision 31 eya Liberty Party. Ogenda kakasa kye kugamba Liberty Party akabinja kukalinganga kannamu ne kali sponsored by America. Akabinja kano ka identifying abakulembeze
abagenda okuvuga democracy mu nsi zaabwe ne continent yaabwe kwe bali ne kaba sponsoringa obubinja buno bonna tebunnajja these are for really police tebinnaba revolution stage tenatambula ko wadde temuna kye mwalabye mmwe era mwabagala okupostinga ebyo mwetegeke temuna kye mwalabye ku stage tuyayo omungereza ajja oyo Liberty Party ataka akabinja ako mukalaba ako adaba NRM bakyalina ebizibu akabinja ako mukalaba akabinja ko tekewogera balwana oba yagala kulwana nga bajjanga bakulwaniza ekye bakola akabinja ako oba ogwanye ebyemirembe balwana tetunabalabako tulina akabinja ke bayita OAS tetunakalabako tekanaba kujja. This is just the beginning of a new stage gye bayita human rights. Wano webigwera nkugambye underline the word nti webigwera. We just check ko underline once about your sirike yabagamba wemba mulamu ngenda bafuukira ekizibu ate wenfa we munzita ngenda bafuukira ekizibu oguzibu situzibu oguzibu kakati they have to choose either they want bizibu oguzibu wakati bibagenda mu bizibu byere bagenda mu bizibu bagenda ba sanction obwana bamwe tebusomera bweru bonna babutike bukomewe ne Uganda mbuteke mu UPE oshitegeera. Yes, we sibigwera wano kweno stage 1 batu bajasti bupapula buli bwetwateeka mu box bwe babba nate mukubba opapula obwo bayina policies ze bamenya kati bagenda kakasaako the police tebagimenya nakugamba democracy kitegeeza lutalo just okyango okuteeka opapula mu box ne kitegeeza lutalo kidamu democracy kitegeeza lutalo human rights kitegeeza repercussions zinendagano Uganda yazisayininga ko zonna bazikukweka Kyagulanyi nagenda nasoma empapula 2 awo yasoma mu olupapula n'akasukira Shama namuga Shama osobola kubeera Minister of Foreign Affairs ntiye nangamba kati gendo bibasomese babitegeere nti mwetuli nnyo tubasobola konze wogambye president achiwedduka Foreign Affairs ate sigusobola kati nedda kati mwabandabyo okuva gye twatandikira kyemugamba sobola wa Foreign Affairs asibusobola kati waliwo abafa kulyo bekogera ku Foreign Affairs mpulira ngo omutima gufa wanga akasajja ako mpulira njagala kafumbirwa osaaga ogenda kubeerawo n'ebirooto byo sigenda kuwasa ojja kubeerawo mugenda kwe munesunga n'enyongero bajjukiza mbalaba muli bangi naye musaaga nkibabuulira musaaga bakulu musaaga muli bangi munesunga mwenna mugenda ne mukuba obufaananyi buli wenjogera wano buli wensimayiringa kasimayiro mugenda kukoma kulabako bulabi ate ngenda kubeerako security ngesinga ne Anita Amongo ngenda kubeera ne security ngesinga ne Anita Amongo teri yagala Katonda atondereyo omukyalanga wange angambe minister uyo mukuwadde mukuweereza ku nsi agenda mutonda amumpenga mukulu naye mwagaana ga struggle mmwe ani teri sigenda kubawasa mumala biseera sigenda kubawasa kati weera ano nga bigenda mu inbox nga kiwandiika omukwano Shama onnyimirwa nnyo byensomesa ati bafa uliwo osomesa nze nkwata nze mweno struggle nkwata nga gwe kaika asomesa nkole ntya ompaana nkole ntya gwandabye obukulu onimba lye waliwo ne yangamba nze Shama senga gwe wali ansomesa mbuto senga nasoma nentuuka ku level yo senga nafuna zi first grade zokka kubanga buli kyosomesa nkitegeera ani bakulu obuyaye bwammwe ezo first grade kale wazakulema kubasa kusomesa era ne mu bukulu zigezi kuleme mujja kiwulira nze obukodyo mbumanyi mwagala kunziba ssente mwagala kubba mukimanyi ngenda kubeera Minister of Foreign Affairs nzagenda okwasaganya America nzagenda okwasaganya Bungereza nzagenda okwasaganya China nzagenda okwasaganya Russia kati awe mwesunga mwetega munzire bakulu naye
ebyo mugenda kubba mulala sinze undanga fala undanga fala mbala bya bugagga bakulu muino okwekolera buli omu agenda kubeera neki buli omu agenda kubeera n'omulimu mu Uganda lwaki ate mutunuulira kifo kyange akafo kange lwaki ke mutunuulira okitegeera ekintu ekyo buli omu akola ebibye that is it buli omu yeekolerere opportunity egenda kujja nga ffenna tufuna okitegeera naye buli kaseera ne mubeeraawo buli omu ulya nti ono Minister Foreign Affairs addako ate agaanaga struggle mwetega mwanta amagantu mmwe mwetega okitegeera Minister Shama nze buli wonsomesa nkwata Shama mpayo lectures nga zange nzeka ngani azikuwa bakulu teri tulina kusomera wano bategeera obukodyo bwammwe naye here tusomera wano akulu wano wetusomera wakiri nze simanyi so ensonga eri serious naye bakusekamu naye ensonga eri serious fe tusekamu naye temumanyi kiri mu NRM temumanyi kiri mu kampu ya NRM okitegeera ekintu ekyo ebintu bibi kati Zoganya yogerako waki lwaki mwagala ebizibu lwaki mutabangula kirasi eno kati Zoganya agiddemu wa mu foreign policy tuli ku European Union this is a foreign policy okitegeera kati oleeta Zoganya ada yagaana gano nyenda kati kujjako comment section abantu bo ku YouTube batudde muli eno ku TikTok muleekana ka TikTok ye UPE struggle eno ye UPE mwinaga comment yago abo ku YouTube beba internationals mwe ba UPE mwe okitegeera kati amatu kyali ku foreign affairs so ebintu bino byonna bikolebwa yes babikola naye ekintu kino kibakozesa ebintu bino baagala bakunafuye wano mu system then bamala okukunafuya bakuteeke mu bargaining status nti wabeera amaze okufunza okitegeera Joan genda ku YouTube John Stein genda ku YouTube obeere bagita Uganda My Motherland naye subscribe ngene ku Shama Fat D3 Media gitugenda okubeera okitegeera ekintu ekyo gitugenda okubeera asoke malo tereza kana nitukoma mu kirasi where we are tubaddewa so madde nkyabagamba nti mulaba system eno okujja nebba akalulu thank you Ama John Stein thank you kale kiwedde wamma okay nze goteekako ngamba ngongera ngamba sabula ate wonvuma nga nkugoba mu kirasi wonziriza nga nkugoba tonziriza okitegeera so madde nkugamba nti dictatorship zino oba ozitunuulidde engeri gye bagishapingamu abantu bano si babeera beewa amaanyi ago for example tunuulye mu Uganda mu 1980 webamala okubba akalulu ako webamala okukabba kati bano baagamba nti bagenze kulwanirira democracy kye baagamba naye kasitaga nti tugenze kulwanirira democracy kitegeeza nti yeetaga the strong invisible hand ey'omu America ey'omu Ngereza n'Omufalansa era ono abadde nga atambulira ku invisible hand ey'omu Ngereza Bungereza yesinza okutunyigiza ngeyita mu queen waayo era ne bagamba nti okufa kwa queen kyali kirabo gye tuli kati eno police teba yaabwe naye gwe munansi jukira police eno baji impartinga kugwe kati yaba akola ekintu kyonna kyalina okukola okunyigiriza gwe munansi ogwemu essuubi kati ate bw'otuuka n'ogwamu essuubi kitegeeza nti redemption ogenda ginoonya ku ye ogenda gijja wuwe naye nga ye kennyini yakumazeemu essuubi kati they blindfold us ne bakola nti constitution zaabwe ze zikola naye tebajja eri kulooza oba article egamba nti mbafugire mu constitution zaabwe zammwe naye nga mbafuga ku lwaffe
kati mbafuka kwaffe ku ngeri ki Uganda's government over the constitution of Uganda, the amendment of 1995, they subscribe to the United Nations Charter. They are in line with the Commonwealth Charter. Lwaki ojatunulia charter eno erimu democracy na kugambe bintu ebifaanagana mweno constitution gye twagala okujjawo neni ereetebwa biri ebintu bibiri. Ekisooka ye democracy. Genda mugundi ya National Unity Platform priorities zaayo olaba tekirimu. Ekyokubiri ye human rights. Mweno mwekiri ne muli mwekiri. Wabula bano batuuka mu buyinza akulaga nti constitution ye overall. Kati senga gwomanya gundi sosi ya bino ebintu bino gye byava osobola okuchallenginga ekintu kino ebintu bino bikola mugenda kubirabako n'amaaso gammwe in your lifetime. A new Uganda tetuuka mu 20 tetumalaako kisanja kino nga tunayingira new Uganda. Kino nkibalayiridde tetutuukayo bigwera kweno stage bimaze emyaka emeka tukwata giri ne tukwata ne gino bagina abebiri baguna abagumu nenga nze ndaba speed gye biddukirako tebigira. Kati ono kyakuteeka mu Uganda tugenda okukola tusobola okukola dialogue ayagala extending at least kitwale emyaka 5 asobola okweteekateeka akole by'alina okukola mugire emyaka 5 okusaanyaawo wabanga wakutereeza atereeze kati yagala abikole mugire emyaka 5 naye ekintu kino bali bakina kikola mu December National Unity Platform we yabawandiikira ebbaluwa ng'ekkiriza okuyingira iPod bali balina okugikiririza ne bateesa kati okudirayinga ekintu ekyo bali baagala at least basiikinge for another 5 years naye gobera ne plan ezizo nga ne revolution naye ina program ezayo ate eza revolution ezikola kati kyensonga lwaki ffe tugamba nti mwe abatuzeeri musaaga oba NUP kugijjawo tujja kugijjawo teri mu kutuza mabega. Let the revolution take its place. Thank you very much Prince. A revolution is a slow poison. Akatwa kano kakutta olaba. It is a slow poison. Kakutta olaba. Mukitegera kakutta olaba. So temuddawo kwekuwa kweraliikirira ku mitima buli omu agenda kufuna paati ye. Oyagala bannayuganda kusituka. Foreign policy is the answer. Ate nze ekinyiza kumwe bannayuganda mutijja lumu. Mutijja ekintu ekibagasa ate ne mala ne mukizikiza omulundi gumu ne mukivaako. Mulaba enkwatirira gye mukwatiridde ensi yonna yonna ekiraba nti bannayuganda batunulidde European Union. Abaana bakomentinga X ekutta akati, Facebook ekutta akati, naye wagenda kujjayo diversion egi ogenda balaba bonna vwi nga bawuguse babivuddeko. Infinte class tete kafe abasigala ku mulamwa. Bonna diversion wejja ogenda balaba nga bawuguse bagenze. Naye ng'omusajja we tumukutte weewo tukutte bwe tuti mulaba ebintu bino babyogedde bwogezi naye yo gundi resolution eyisiddwa wogikatane ya America nabagamba weevaawo egenda ku Congress government wegenda bone ba activating Senate yeteesa nekigenda wali ku Congress kyobula bagamba nti zino demand bazitadde ku Trump administration essaawa eno omuntu avuga Congress Donald Trump. Congress sente zonna omuntu ali mu American foreign policy mweziyita ezebisiyaga ze batuwanga mwezayitanga eza AGOA mwezayitanga military aid mweyayitanga buli kimu kye batuwadde kiyitaawo yo resolution yaggwa. Tuyina resolution eya Europe ekoleddwa kati waliwo resolution ey'ettabu. Mulaba ekibiina ekyo kye bayita CMEG mulindenga ennaku z'omwezi 7 munzijukize mu ngambe resolution ya suluhu yabadde ki mugirinde. Mulaba ekibiina ekyo Robert Amsterdam kye yagamba okuwandiikira ekibiina ekyo basobola okukeera ku makya ne bagaa kati gwe vaako ogenda oba togenda bamugamba tukugambye vaako ovaako oba tovaako eyo bagiyita the Royal Charter. Eyo the Royal Charter American foreign policy wano teri yafiiriddemu nnyo mu Uganda omanyi nabagamba njagala nyomba we reality y'ekintu policy eno ekola naye enyiga bunyizi yanyiga Mugabe n'adduka kyovula banzijayo nnyo Mugabe kuba yamunyiga n'adduka naye the Royal Charter ne ya Bungereza. Lwaki ebintu bino bigenda kukyuka nnyo n'okusinga mu biraba kati senga Bungereza egenda ekola resolution yazo senga baddamu ebbaluwa ya Robert Amsterdam abasajja bano ate kati we tugenze wano esubiri eyongere nti bagenda kugiddamu lwaki America kyategeera ekiri mu mutwe gwa America kiri mu mutwe gwa Bungereza kiri mu mutwe gwa France naye ate ekiri mu mutwe gwa Bungereza kibeera mu gwa America
Tekibera mugwa France. Lwaki? France is not an economic power. France is a colonial power. It is a colonial power. Kati obola bali bonna America bakwata n'abagata kubanga ki America is an economic power. Era obo tunulide olutalo lwa Bungereza luli lwe bajja before this new world order. World order kade yali ya Bungereza. Obo tunulide olutalo lwabwe lwali nnyo colonization, the creation of NAM summit akabinjako. Kali nnyo ku lutalo lwaki lwa colonization lwa matwale. Niyo lono luli economical. Kati obola baye akozesa nnyo economic tools. Ogeza sanctions azikozesa najja Omungereza ono Omumerika ono okutuuka okukuba oba omupushinze nnyo ekyakubiza Kagame kupushinga ate endagaano eri kulaga nti aginyooma naye kati gwe katukube olyoka otegeere naye ebintu ebipushinga nnyo towards kubanga ye gundi ye ya economy naye ate ono Omungereza ye asobola okukyusa Commonwealth state ate agikyusa mu ngeri bbiri. One, Uganda izogenda mugabe we etya batukwata ne batuwandukula mu Commonwealth. Kasa batuwandukulya mu Commonwealth status babeera bagitujjeeko. Kitegeeza benefits sosobola zifuna. Ate oba tosobola nagenda kufuna colonial power mulala. Tosobola. Okitegeera. Oba tosobola. Oba si kyekyo bano balina ekintu tulina nabo direct intervention bagirina Bungereza mu Commonwealth states zonna ina direct intervention. Nabagambye akantu kano tugenda katestingira Tanzania. Akantu kemba somesa kati. Ka CMAG Commonwealth Ministerial Action Group na subscribing a Commonwealth Charter obalo yo charter tugenda katestingira Tanzania ngenaku z'omwezi 7 mark those dates. All eyes on Tanzania. Nkidamu bakola bingi ebyokubabuzabuza bakola biki naye ngenaku z'omwezi 7 omwezi